Yes, ku PROJOURN media atera obunkenke bukyeyongedde mu nteeseganya omukulu Norbert Mao gye yazzeemu n'akomyewo ku nsonga ez'okuba nga bateeka travel ban eri omukulu Bobi Wine. Mu mbeera eyo omukulu Mao yavuddeyo n'atangaza ku nsonga n'agamba nti ekituufu kyo kiri nti solution yonna Bobi Wine gy'anoonya ey'okutereeza eggwanga oba okuleeta obuyambi bwonna eri wano mu ggwanga erya Uganda so si wabweru. Kino kyaddiridde okuba ng'ate Mao yavuddeyo n'agamba nti Bobi Wine okuvaayo n'atandika okusisinkana ate eyaliko NATO Secretary General omukulu amanyiddwa nga Mr. Anders Fogh Rasmussen. N'agamba abantu nga bano Bobi Wine basisinkana balina influence nnene nnyo ku nsi. N'agamba nti oyinza okwekanga ng'ate mutu Bobi Wine yeeyongeredde ddala okunnyikiza kye bayita tourism kw'otadde ate n'embeera eya investment oba ba investors mu ggwanga erya Uganda. Kyovola laba nti ye yagambye nti Bobi Wine ono tulina making sure nti tumuteekako travel ban alekera ofuluma eggwanga erya Uganda kubanga solution z'anoonya ate mwatu agezaako bugeza kubanga ate annyikiza ggwanga mu matigga. Omukulu Mao ensonga eno akyagiremeddeko naye nga ekituufu naye akimanyi nti era gavumenti eno obuyambi bwonna bwebeefunye yonna gye beebujje buba bwayongayo bo be bagala okifunamu bo be bakyezikizaamu ne balekerera abantu. So kyovola nti ne Bobi Wine yavaayo atandike okusuppressinga buli source yonna ezeebawo obuyambi. Mao kye kimuluma essaawa zino era nga naye ayongedde akazito ku ky'okuteeka travel ban oba okulemesa Bobi Wine okuddamu ofuluma eggwanga. Tuwe endowooza yo tweyongereyo.